Program Uganda tukole nyongero kubeba zamu ya baka tuwega takonze Fred Makubu ya tugenda kuwa tunulia ensonga za masanyalaze. Tugenda kuwa tukuba torch munsonga za masanyalaze mugwangeli ya Uganda. Ekitonogole mwami Peter Kawuju, anono Republican Corporates Manager, kuruda olo Ekitonogole cha Umeme. Mwami Peter, nsonga kula. Yes, sir, Fred. Nange nsanyiso kubeera wano. Yala nabala bibafe. Aba S24. Ndi msanyifu mnyona te mkoma wano. Okulaba anti. Tunyumia muko na mwe nafero kubauliriza. Kubanga service jetuweleza abantu. Tetuweleza mfeka. Tuweleza wana Uganda wana jevali. Sobe tuja wano nafera tukaba kachisa. Okubauliriza ako. Nokulaba obe mpereza ya fe. Mujifuna bulungi. Oba bichibi mwali agade tutelezemu. So ndi msanyifu kubeera wano. First things first, vipia hachi ebili muumeme kati. Yes, sir. Biogamanti ya Uganda bino, bituandi ya gado kubanga tutaandi kilako. Webale nyo sebo, era mwebala bala bibafe. Agasi ingira dalo ukocha, ama pia genjini, musekta ya masanyalaze, gali wanti, naku zino, mubadde mumaze banga, muli da, bakama bafe, ba member of parliament, nebitongole ya government ya bilala bion, nga biganti, bali mukola enongo sereza. Teka erifuga ebya masanyalaze mu ggwanga lya tu Uganda erya Electricity Act nga lya mwaka 1999 etteeka lino waliwo ebintu ebibaddewo bingi nnyo ng'era mwe muli ne n'obuwayiro obukwata ku bantu okubba ebintu ebikozesebwa oba ebikwata ku masanyalaze ennaku zino tukiraba nti abantu bangi mbitundu ebyenjawulo amusanze gavaako olw'okuba nti abantu bazze ne basala emiti ne babba kebo era ne babitwala so kati gavumenti yalaba nti efirizibwa nnyo atera n'okulaba nti abantu bangi bavaako ku supply amasomero ne gavaako amalwaliro ne gavaako abantu abalina emirimu gyaffe gye tukola egyenjawulo nyina saluuni ntunda butunda nyina ekyuma nyina factory n'ovaako kubanga omuntu yazze nasala omuti n'atwala kebo n'agenda. Kati baalabanga etteeka lino libaddemuko obunafu bye bimu ku bintu ebikulu ebiri mu nnongosereza zino. Nti omuntu bwe badde bamukutte nga alina kyabbye ky'amasanyalaze bamutwala mu kkooti oba olumu n'aweebwa fayini oba wa mitwalo nga 10 oba 12 olulala n'asibibwa mwezi oba gumu n'akomawo ate era n'atandikira gye yakola ki gye yakoma luli. So kati ku mulundi guno bagenda nti nedda omuntu bw'aba akwatibwa nga alina ekintu kyabbye ku masanyalaze agende mukomera kumpi emyaka nga 10 oba asasule fine wa bukadde nga 3. So ennongosereza eno akakiiko ka parliament akatwala ebyobutonde olunaku lw'eggulo bayisiza ennongosereza eno era nga kati kuba kubulako omukono ogw'omukulembeze w'eggwanga nti waba ataddeko lifukateeka netandika diteeka mu nkola. So ekyo tulowooza nti kijja tuyamba kinene nnyo okulwanyisa obubbi bw'ebintu naddala infrastructure kubanga si kyanjawulo muganda wange Fred ennaku zino ogenda n'otambula n'olabanga ku nguudo ezisinga obupande tebuliiko abantu babbako obupande ogenda okulaba mu kibuga wano mu Kampala era otambula ogenda okulaba manhole covers ezimu nazunga ezali ez'ebyobubanzi bazitwala kati omuntu okwetengerera n'agenda ku muti gw'amasanze n'agusala n'agukuba wansi n'asala kebo kumpi kilometers nga 5 ennaku zino tubadde mityana n'olweggulo tiimu yaffe nga egezaako okwogera n'abantu n'olabanga kilomita 5 namba omuntu asudde emiti n'ajjayo cables oba conductors fetuziyita conductor waya ezo zitambuza amasanyalaze n'azeetikka n'aziteeka ku mmotoka n'atambuza n'atwala embalala actually mu Western Uganda twaliyo guno mwezi kati gwa kubiri nga twogera n'abantu abasecurity byonna bekikwatako n'okwogera ne community yennyini okwongera okubajjukiza nti ebintu bino bwe babiraba baleme kulaba muntu mulala ebintu bino birina kubeerawo era gyebiri kuyamba bo ng'abantu ababeera mu community naye abamu bagamba nti kino ne bwe nkibba n'ekitunda gavumenti ejja kujja ekole ki gavumenti ejja kujja ekitu ezeewo neerabira nti era gavumenti ye muntu bebantu ate era bw'ogenda ku dduuka oba abantu abalala bonna n'ogulayo ekintu kuliko akasente ku sente ezo z'osasula ogulayo sabbuuni oba ki gwe tuyita omusolo ogw'omusolo gavumenti gwekozesa ogula ebintu bino n'okubiteekayo n'olwekyo tuli mu
tuli mukwerwanako atenga tulwanira bana Uganda era tulina esubi nti enongo serezeno ku kawaida kutija tuyamba kinene nnyo okulaba nti tuongera okutereza nokuma ebintu ebikwata ku masanyalaze we wao nebirala ebigwa mu tulubeli. Okay. Abatula musobola okutwegatako ku social media platforms affe Facebook, Twitter, genda ku Smart 24 TV official, ate ku Twitter handle ne ku YouTube era page ya Smart 24 TV. Wabo ine kibuzo kyonna ekikwatagana ku nsonga za masanyalaze osobola okukiteeka on nsobola kubanga tukitamu. Ate oba tokanya naffe ekituufu oyinza tugamba wano sikkanya namwe ku nsonga efaana nako bweti. Walo ntuye tuwebuza mu Uganda. Buli kintu kyonna tuwetaaga mateeka oba tuwetaaga kusomesa bantu. Ku nsonga za masanyalaze tuwetaaga teeka oba tuwetaaga kusomesa bantu. Webale nyo, ekisokera ddala amateeka galiwo kuyamba engeri ebintu gye biddukanyizibwamu. Atera n'okulambika ebintu byonna nga we binotambula. So kikulu nnyo okuba nti amateeka tugeetaaga kubanga era awetandikira we tujja amaanyi ag'okulaba nti tulina eggwanga libayita Uganda kubanga kati awo okuviira ddala eri ku kintu kye tuyita constitution okutuuka ku mateeka gano amalala gonna gonna kiba kikulu nnyo era kitulaga nti tulina okuba nti twetengeredde bulungi nnyo bina okubanga tuli ku musingi gw'amateeka so amateeka tugeetaaga era tesobola kugebala maganti tetujja tetugeetaaga so tugeetaaga. Ate era n'ekirala ky'okuwonyekwe ekikulu ennyo nti wewaawo amateeka we gali era kiba kikulu nnyo okulaba nti abantu basomesebwa era abantu bamanya ebirungi n'ebikyamu ebiri mu neeyisa yaabwe era n'engeri gye bakwatamu emirimu n'engeri gye batambuzaamu obulamu bwabwe. So kikulu nnyo okusomesa abantu n'okubamanyisa. Wewaawo nkimanyi nti ebiseera ebimu abantu era bakimanya n'omubbi era abakimanya nti ngenda tambula okuva wano ngende ninye omuti oba ngende ntuke ku transforma mbeko kyenzibamu abakimanya nti amenya amateeka. Ate era siga nti eriyakikola mubonna boga nti mu bantu ekikumi nti omuntu abba nga tamanyi nti amenya amateeka sirowooza nti mubeeramu n'ababiri oba basatu naye nga kikulu nnyo nti yadde amateeka tugalina era tubadde nago okwongera okusomesa abantu n'okubalaga ki kye balina okukola obuvunaanyizibwa bwabwe ne rights eddembe lyabwe lye balina nakyo kintu kikulu nnyo. So ndaba nga byonna tulina okubibalansi nga tulina obikwatira ddala n'emikono gyonna nga tugamba nti bannaffe tulina amateeka ge tulina okukkirizibwa okukola kino era ddembe lyo okukola kino naye ate era tukujjukiza nti kyabulabe nnyo okugeza nti etteeka lye tulina era erya electricity act liga nti omuntu takkirizibwa bw'abanga talina lukusa okusembera layini y'amasanyalaze oba ekintu kyonna ekirina akakwate ku masanyalaze oba tolina authorization oba tokkirizibwa. Number one, amasanyalaze getudiringamu ffe product yaffe gye tulina yabulabe nnyo eri omuntu. Omuntu agasembererako alina okubanga alina permit oba akkirizibwa ate alina okubanga ye muntu omutuufu. Naye tukizudde nti eriyo abantu abeerimbika mulimu guno olina jjanaga nti haa ozimbye ennyumba yo zenja kuyamba okuwayaringa naye ng'ate era amateeka gaga nti obanga ofunye ng'omaze okuzimba ennyumba yo ag'amasanyalaze olina okufuna certificate eya wayaring. Certificate yeyo oyo omuntu awayaringa oyo emuweebwa kitongole kitwala ekirondoola enkola y'ebyamasanyalaze byonna mu ggwanga lyonna ekitongole kya gavumenti kye bayita Electricity Regulatory Authority. Naye kati eriyo bannaffe abamu abakozesa olukujjukujju najja nagetaageta ebintu ku nju oba mu fasirita yonna ogenda okulaba nga byakoze bikyamu oluusi bivuddeko n'okufaana okutwala obulamu bw'abantu. So kikulu nnyo okuba nti tulina okugoberera amateeka yadde naffe era tulina okulaba nti tujja kwongera okulaba nti tusomesa abantu n'obamanyisa ebituufu ebirimu. Okay. Esebo. Embalirira 2022 erabikanga eggwaako. Performance tutambude tutya? Enkola yaffe ebadde nnungi era ffe tulaba nga
byetukozeeko tubikoze era tukyeyongera okukola. Omwaka guno ogwa 2022 kubanga fetugoberera kalenda ya yeah, government. Government egoberera mwaka okuva mu July okutuuka mu June. Nange gwendiko. Aha. Kati fe tugoberera kalenda ya jemyeze 12 okuva June January okutuuka mu December. Naye ekiriwo kiri nti we twogerera kati tuina bannayuganda bangi betuweereza service yaffe era nga mwaka ogwaggwa ne guno we tutandiseko we tulimu kati tuina abantu abali betwakayunga bonna awamu ku network y'amasannyalaze mu ggwanga lyonna bali akakadde kamu mu emitwalo nkaaga n'ennamba endala eggwamu awawawawa era nga mu mwaka guno gokagoka aha basi mwaka guno gokagoka bonna bonna wamu cumulatively abali ku network bali akakadde kamu mu emitwalo nkaaga n'ennamba endala eggwamu awo naye nga ekisinga obukulu kwe kulaba nti gavumenti yaleeta program nega nti abantu balina okufuna amasannyalaze kubanga bw'otunuulira mu ebyo byonna bye tukola kumpi buli muntu olaba nga wewaawe yeetaaga amasannyalaze okuviira ddala ewaka okutuukira ddala ku muntu omunene nti ovudde ewaka weetaaga okugolola weetaaga abamu okufumba okuteekako lights okulaba abalala okukozesa saluuni nze ntunda butunda nze njokya byuma wali nkuba kasooli okutuukira ddala ku factory olabira ddala nga buli muntu yeetaaga amasannyalaze so mulimu tugukoze okulaba nti twongera okuyunga bannayuganda bonna ku network ate era n'okubatuusaako empeereza ennungi nti ennaku zino makubi yatakyetaaga kutambula kuva wakolera kati nga wano w'oli ogera nti ogenda ku ofiisi ya Umeme wonna okusaba amasannyalaze oyita ku simu za mwezi nokati zemwina zimusereza zino n'oteekamu buli kimu n'osaba amasannyalaze bw'oba omaze okutuukiriza byonna ebyetaagisa munaku wakati w'ennaku ssatu n'ennaku kkumi ne tubanga amasannyalaze tugakutuusaako so twongedde okugonza system ey'okusaba amasannyalaze n'okulaba nti tuweereza nti waba wabaddewo obuzibu bwonna nti waliwo fault eyeetaaga okutereeza era omuntu tuba tumutuuseeko mangu nnyo kumpi tukola saawa 24 tulina ttiimu zaffe kati eriyo abatambuza emmotoka abalina ebintu ebasitudde ebintu ebinene nga emiti transformers n'ebirala byonna ebyetaagisa ne tubeera ne bannaffe era abali mobile abakozesa digi oba piki nga bakutuuseeko mangu era n'okulaba nti mu community mwetuli okulaba nti twongera okuweereza bannayuganda so buli service yonna gye weetaaga osobola okuyita buyisi ku mukutu n'otutuukako ne tukuyamba oba ne tukuwa service gye weetaaga bw'obanga tosobodde kuyita ku mukutu era n'otuuka ku service center zaffe yonna gye ziri oba n'okuba essimu tuyina essimu gy'osobola okukozesa n'okuba nga tosasudde era nayo ne tukutuukako essimu eno eri nooti 8285285 oba nooti 8385385 so kitukolera era naffe kituwadde obwangu nti waliwe twabeeranga edda nti omuntu musindika abantu mu field bagende ate balabe babale mita bagabe biiru ate balyoke bakomewo bayingize mu system so bino byonna bizze bikyuka nti kati omuntu asobola okwepulaningira consumption ye oba enkozesa ye y'amasannyalaze ye kennyini nti n'amanya nti kati omwezi guno ngenda kozesa emitwalo gyange egyo ebiri gy'amasannyalaze era kati ezo ze sente zalina okuteekako n'aloadinga n'afuna token bwaba amaze okufuna token n'ateekamu era amasannyalaze bwe gaggwereddeko era watandikira tetukyayagala bantu kutindiga ngendo nti otambudde ovudde wano ogenze Lugogo ovudde Kawempe ovudde Kitintale yonna ennaku zino mu ngalo zo zokka ku simu yo kokka kuyita n'olabanga buli kimu kye weetaaga oba osobola okukyetuusaako era kituyambye kinene nnyo naffe okulaba nti manpower kati gye tulina abantu baffe tubafuna ne tubalaga ebintu ebirala ebyokukola n'okulaba nti twongera okutereeza network so omwaka tutambudde bulungi twongedde okukonekitinga abantu tuzimbye substations zituyamba okulaba nti twongera okustabilizinga amasannyalaze nti gaba geetaaga kwongera mu maanyi mugongereza amaga geetaaga kukendeeza mulyoke mugatwale mu bantu nakyo mukikola era twakikola era kati tubadde twakamaliriza nakasamba entebe
kubanga entebe bibimu kubibuga ebyetaaga amasanyaza amangi olwa international airport waliwo amakolera amalala mangi nnyo agajja sokati eyo twajimaliriza tubadde lyantonde nayo nga tuzimbayo switching station okutuyamba okuweereza abantu baffe abali mu area eyo embale nayo twatereza okuvetoro okuddeere embale twaddamu okuzimba line nacho kituyambye so n'ebitundu ebyenjawulo okugezanga mu Northern Uganda eguru nayo twaddamu ne tuzimba substation ne tujiddabiriza bulungi amusanze ne tugongeramu amaanyi okulaba nti abantu basobola okugakozesa okutambuza emirimu gyabwe nga factories amalwaliro n'ebintu ebirala byonna so bwetutyo bwe tutambudde era nga tulina essuubi nti ne mu mwaka guno bingi bye tugenda okukola okwongera okuweereza bannayuganda okubagatta ku masanyalaze ate era n'okulaba nti bagayina era nga mu bungi bwe bageetaaga okukola emirimu gyabwe ku ludda lw'ensimbi kino kitutwalidde sente meka in terms of coverage before n'abantu betusasanyizaamu kiyinza okuba kitwalidde sente nga meka buli mwaka era tupulaninga nti tuba tulina okwongeramu sente naye cumulative bonna omugatte bw'otunuulira infrastructure ebintu bye tutaddemu nga bwe ŋŋambye nti kati ku ssaawa ya kakati tulina distance oba obuwanvu bw'ogatta layini zonna ze tulina mu Uganda ez'amasanyalaze z'abantu abali ku masanyalaze ge tugaba kumpi obuwanvu bwenkana kilometers 44,000 kilometers of the network kati network eyo si wano mu Kampala woka naye buli wamu we tuli kati okwo kwogatta ne transformers era nazo zituyamba kinene nnyo kulaba nti amasanyalaze tugaba tusaako mu bungi bwe mugeetaaga tulina transformers kumpi kati omutwalo nga gumu mu 14 countrywide Uganda yonna Uganda yonna tulina abakozi abantu abatambuza emirimu abakyala n'abaami bannayuganda aba betukozesa okulaba nti basobola okubatuusaako empeereza eno kumpi bali omu 12,500 tutaddemu ebintu bingi tekinologiya oyo nga gwe nkugambye nti kati tokyetaaga kutambula ebintu ebisinga byonna olina bikolera ku mutimbagano gwa internet ezo zonna sente so wonna wamu tuli kumpi mbukadde bwa dola nga 7 okuva omulimu guno bwe gwatandika era n'omwaka guno ogwo gwe twakakuba emabega kumpi tuwongeddemu kumpi obukadde bwa dola obutaka wansi w'8 naye ng'era tetukola feka tukola n'abantu abalala bangi nnyo tukola n'ebitongole ebirala bingi nnyo nga omanya amasanyalaze nti abantu abasinga bo omuntu gwe balaba balaba ffe kubanga ffe tubatuukako okusolooza ssente ku lw'abalala bonna naye nga amasanyalaze mulimu munene nnyo olina okutunuulira gye gava yetuyita generation n'otunuulira transmission ezo line z'olaba enene nnyo ez'ebyuma ezigajja eri gye bagakolera ogatambuza ogatuusa eno n'oteekako distribution bwe tugafunira okutuuka ogatuusa mbantu so waliwo abantu bangi nnyo abalina omulimu omukulu era omunene gwe bakola okulaba nti bannayuganda tubatuusaako amasanyalaze oba saaviisi eno gye bafuna so fenna tukoledde wamu okulaba nti tutuuka bwe tutuuse era tukyakolera ddala okulaba nti abantu tubatuusaako amasanyalaze era n'empeereza ey'omulembe budget eba mugisanze mutya budget allocation particularly ku nsonga z'amasanyalaze akati ffe we tuyingiriramu tulina program gavumenti gye yatandika mu mwaka gwa 2018 program eno gavumenti yali etaddewo ne ganti buli mwaka baali agadde balabe nti kuliko twongera okugattako abantu ku grid oba ku network okubayunga ku masanyalaze abantu obukadde si bukadde abantu 300,000 buli mwaka buli mwaka nga twongerako abantu 300,000 naye program eno era yali yakatandika nga twakayungako abantu kumpi abakunuukiriza okutuuka 300,000 ekirwadde kino kye tubaddemu nekirumba bwekyalumba tekyakosa bantu kinoomu bokka naye era ne gavumenti kyakola ki kyagikosa so ne bagamba nti kati tulina okwongera okwetegeza tusooke tulwanyisa omulabe gwe tulina
era programu eyo neyimirizibwamu ko sokati abantu abali mu abali basabye amasanyalaze aga government yawo mu programu eyo ne bakola ki ne tubanga twali tuyina okusooka okuyimirizaamu era twaddamu kusoba twayimirizaamu nga mu mwaka gwa 2022 mu gw'omusanvu kati ate ne tufunako center awo makati awo eza African Development Bank n'abalala ate ne twongera okugatta abantu ku programu eno ey'obwereere naye kati era mu budde bwe bumu gavumenti negaanti nga bwe tukyalinda owawe tukyanoonya sente eriyo abantu atasobola kukola ki kulinda atasobola kulinda nti oyo aba asobola okwesasulira yesasulire muyunge ku masanyalaze so kati awo twakosebwamuko era awo bwe tutyo budget bwe yatukosezaamuko awo naye era fe tumanye ekintu kimu nti tulina okukozesa ako ketuina okukyusaamu empeereza n'okulaba nti abantu bafuna service entuufu gye beetaaga so bwe tutyo bwe tutambudde era nga tulina era ku programu y'emu tukyalinayo abantu kumpi emitwalo nga 25 abakyalinda oba abasaba amasanyalaze mu programu eyo eya gavumenti abasinga bagiyita ya bwereere naye nga ye programu ffe tugiyita electricity connection policy nti omuntu yajjanga n'asasula inspection fee era olwamala okusasula inspection fee n'alinda sente bwe ziba zizze netumugenda netumugattako n'afuna mita n'afuna service cable so yetukyagirinda era tusaba tumanyi nti waliwo engagements ezigenda mu maaso ne bitongole bya gavumenti ebyenjawulo nga Ministry of Finance ne bamemba ba Parliament okulaba nti programu eno eddamu okutambula era eweebwa enkizo okulaba nti twongera okuyunga abantu ku mukutu nga tuyita mu programu eyo kale abantu laba tugenda kubatuumulamuka tutandikidde eyo okwongera okumanya ekitongole bwe kitambudde biki ebitusomoozezza biki ebituukiddwako kaakati mu kitundu ekyokubiri tugenda kuba tutandikira ate ku bibuuzo mumanyi bye tulina ebbeeyi y'amasanyalaze lwaki eri bweti n'ensonga ezifaanako bwe zityo ze tugenda okuba nga tutumira mu kitundu kyaffe ekyokubiri tuvaamu